abafiiriddwa kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo mikwano gyange abafiiriddwako abantu baffe, kitalo nnyo abafiiriddwa enganda emikwano, saba Mukama Katonda abasaasire, bitalo nnyo era tusaba mikwano gyaffe abatugenzeeko, ba Mukama Katonda abasonyiwe bye baasobya mu bulamu bw'ensi eno. Tugenda kutambula ffenna nga mukwano gwaffe atunnyonnyola n'ensonga ezimulese okulaba mulongo olunaku olwaleero. Mwana wa nnyabo, siibye otya eyo? Siibye bulungi maama mulongo, siibye otya nno maama? Siibye bulungi alhamdulillah. Nebasa Mukama Katonda nti ndi mulamu n'ab'omu nju yange balamu, mba nnyina okumwebaza. Nange mwebaza nti ndi mulamu okutuusa ekiseera kino maama mulongo. Amiina. Oviiridde wa mukwano gwange? Viiridde ku ssatu kyaba sisita ku lw'ebugerere. Namwe ab'ebugerere mulina ku ssatu ne ku nnya ne ku ttaano. Waliyo ku bbiri ne ku ssatu. Era mulina kukomaawo. Temulina kwemu? Ebibiri waffe Masaka tulina kwemu, ku bbiri, ku ssatu, ku nnya, ku ttaano, ku mukaaga. Ebimu tebirina kutuuka Bugerere. Kale njagala ombuuliremu ku kukula kwo, tuviira ddala mabega kuba tuyinza okuba olumu nga bituleseeyo bye bitutuusa ku kye twagala olunaku olwaleero. Amannya n'eddoboozi nze Nakibira Ngomaliya. Nga nze maama mulongo nali nekitegeera nti omuntu atigira emyaka 13-14 nga maama wange yafa. Nga ndi ne jjajja wange omukyala azaala maama wange. Ne nkula ne jjajja ne ntuuka myaka 15-17. Abiri omuwala watandikira okwagala. Jjajja azaala ani? Maama wange omukyala. Kati wenatuuka ekiseera nga ntuusizza okufuna omwami. Nafuna omwami yasooka yali akola mu bbanka. Wanfuna nga nsiima nga tubeera ffenna. Maama mulongo nga mbeera n'omwami okumala emyaka ebiri. Ng'agenda waka bulungi ng'akyala nga tuvaayo nga tukomawo. Maama mulongo we twagenda okukyala ebigambo byali bingi naye nga w'obeera ogamba ab'emitima emibi babaawo n'abataagaliza. Ffe maama waffe yatuleka abaana bataano nga nze mu ggalanda. Nze yafa nyina omwaka gumu n'ekitundu. Kati maama waamumula ne bamuziika ebibawala ne bamuziika okuva ne bamuziika mutuuka muganda baganda be wamu ne jjajja oyo azaala maama tebaddako kulima kubijja. Kati maama mulongo tumala okuva ku mukolo sisita wange afuna ekirooto mukulu waffe nga maama musibe enjegere bangamba nti nze saagenda kwanjula mukulu eri maama naye nze nali simanyi kijja gye kiri. Kati sisita waloota ekirooto nga maama aliko enjegere ng'akaaba nnyo. Sisita n'asooka takiwa budde na makulu n'agamba kirabika oba nakusa oba ki. Ne kijja ogw'okubiri n'ogw'okusatu. Bwe kijja ogw'okusatu okuva ku mwaka tovunaanyizibwa paka kufumbirwa nga gwe tolimangako ku maama wa kuzaala nga tetumanyiyo maama mulongo wali tobeera ne jjajja wazaala maama wo nga ne omusinya kuno mugamba jjajja tugende tulimeko ku maama ngagamba omuntu waka abatotalimpalo era nga tukwakuzaako nakwakita kati sisa amalolo emirundi esatu twesitula ffenna teekayo ambuleera ayagala we twesitula ffenna bataano nafunye obubaka weebuti ne weebuti nga maama ali bwati ne bwati ng'akaaba nga mukire enjegere tubadde twagala tugende tulime ku maama jjajja yayomba n'ayomba n'atugoba ne mubbiro etwali tutudde ng'atugamba nabagamba mwana mwe kuva buto omuntu bw'afa aba takyali mukwano gwammwe mumwesonyiwe yafa yakola ki yafa kyekyatumalira mulongo nga ffenna tewali ali bulungi baganda bange bonna baasoma ba inginiya naye nga tebakola. Nibagamba tulinde maama muto. Maama oyo omuto nga tumuluma yali abeera mukono awo era nga muti. Bwe tumuluma tumugamba maama twagala genda kulima ku maama naye jjajja tumutuukiririza tugambye. Tusaba otutwale ku ki? Ku kijja. Ate nga ne maama muto atujuliza nti mubuuze maama nze nange sikyajjukirayo. Mubuuze jjajja nange sikyajjukirayo nga yaga mubuuze maama wange. Nange sikyajjukira gye bateeka nnyama. Maama wammwe omuto ng'agamba mubuuze jjajja ye maama we yazaala maama kati nga tugamba buzibu ki obuliawo lwaki abantu bano bonna tebaagala kukola ki kudda ku kijja bakwe twatula ne tufumba obwongo kwe kubira kojja waffe kojjala kuseera eri akolera kambula safaali akabeerawo nga tugamba mutegeke olunaku ku lwammwe era ku lwa nnyammwe yali muganda wange ddala njabbatwala ku kijja kya nnyammwe maama mulo
nga tusonga obusente nga twekumwanya era jjajja ne maama muto tebaali jjajja twabagamba olunaku nti jjajja tutegese olunaku bwe luti kojja tutwala tulime ekijja olwo n'agamba tebaalinnya yeera tebaagenda maama mulungu nga tutuuka ku kijja kya maama twali tumaze emyaka n'emyaka nga mukulu wange olwalina emyaka 3 ngaamuleka alina emyaka 13 maama mulungu tugenda otuuka ku kijja kya maama ng'ebijja ebirimu byonna maama baabisimeetinga nga nnyabo yali mu ttaka erya bulijjo ata mwana wange tofaayo teri magombe gazza kakuba ekiruma singa byonna byali bya ttaka kale naye olw'okuba nti baamuboola kyokyo kiba tekiyinza kulubuta kuluma maama yali ku kijja ng'atugamba mmwe baana baakyo olaba ati ogambye gwe nnaani Nakibirango Maria Nakibirango Maria tugende mu maaso afande nga maama atugamba mmwe baana baakyo olaba nti yeye ffe ng'agamba ffe twalowooza maama wammwe yafa nga temumwagala era ngaali yabanyiza abantu ebbanga eryo lyonna ne mutadda ne mutaddako yadde mabega nnyammwe ki kye yafa akoze bwe kuddamu maama ne tumugamba maama ffe yafa tetutegeera omukulu yalina emyaka 13 nga nze olw'omuto nina mwaka gumu kitundu olwo nga nkuza maama mulongo nalina emyaka 22 maama mulongo nga tubeerawo nga maama atunnyonnyola kye tulina okukola muli mwesonda essente muzimbe nnyammwe mujja nga mumulambulye edde bali tebazze kumulaba naye mmwe nnyammwe era ye yabazaala mujje nga mumulambule mumulimeko maama mulongo nga tusimba maama nga tumusementinga era nga buli omuganda wange nga tufukamira ku kijja kya maama tumusaba emikisa gyonna tumugamba maama kyonna ekibadde kitusibye baganda bange abamu bazadde buli mwana n'omusajja buli mwana n'omusajja baganda wange balensi bafuna ssente maama kitusumululire maama mulongo tuvayo ku kijja twasula ennaku 2 tukomawo buli omu adde ewakaawe wadde ewakaawe jjajja ng'akubira oyo maama mutesimu ng'amugamba abaana amaze ne bawaguza ne batuusa ku kijja ne batuuka ku kijja kya nnyaabwe twali tumanyi tebali manya yani yabatutte olwo babuuza ani yatututte nga boogera erinnya lya kojja yatutwala kojja gundi yabatutte omusajja oli bannange ye tategeera biki nga bayomba nnyo nfe nga babitugamba tugamba owaayi be bamanyi ndowooza ntalo za famire maama mulongo tuva ku kijja kojja atukuŋŋaanya twali ku kijja olwo tukyaliyo ng'atugamba ekituufu nnyammwe yafa ddalu nyamu yafa ddalu naye eddalu eryo lyaliko akabuuza nange muganda wange namuziika naye sakkiriza eddalu eryo leeka lyalimu maama atuzaala wamu ne mutoowe maama mulongo twadda tulina obusungu era jjajja tetwamunyega ne maama muto nga tusirika nga tukigumira kati ebigambo ebyo byonna ebyabeerawo ate obusungu ne butweyongera olwo baba kwe kutandika otunyumiza emboozi n'agamba yadde nali muto myaka 13 naye jjujukira nga jjajja azaala maama ampe eddagala mamaama yafiira mu ddiire wa jjajja omukyala ewannyina nga ampe eddagala nga maama yeebase bw'ati yaakakutuka nga mpita nali wabweru wampita nga ŋŋamba maama wammwe afudde naye mulindeeko okubika ng'akwata eddagala yamuwa eddagala ng'amugamba liyise mu ngalo bw'oti ofukamire ku maama wo maama ali wano olimuyise mu feesi nga bw'ogamba nti twalaba kulisini toddanga newokubuuza ki toyogera newokola ki toyogera ng'ani agamba jjajja agamba muganda wange omukulu aliyise ku maama wange omulambo amutuuleko w'oti maama ali wano alimuyise mu kyenyi nga bw'amugamba nti kyolaba kulisini toddanga tukulabiridde bulungi totoma nebakubuuza nga ki toyogera kyonna kyonna kyetukoledde toyogera era tokiraganga era totugerama baba yagamba nti ekintu nakikola nze simanyi kyekitegeeza era nga mmanyi jjajja alina kyakola ng'omuntu omukulu era weyamanya nagamba yimuka totunula mabega ofuluma ennyumba ne muganda wange omulenzi namukozesa kyekimu amuddako baaba wange ati maama mulongo atugaanaye bannange bintu biri mu nsi muno owulira ebintu nowulira nga abimazeeyo enkya n'owulira ebirala byo byotawuliranga nako maama mulongo batugamba ebyo byonna olukojja agamba olumba olwo nalwewuunya maama mwe yali afunye ssente afumbiddwa omusajja omugagga maama mulongo nze taata wange yasiraana ali mukyala alima
Nenge ali musajja mukaga ngagenda ne Kongo nali nyane nyonye bisere ebyo mu 1998 eranga yitwali nyonye mu 1998 naye tata yasira na nadda mu kyalo wabulako je tugamba nti jajja ye kya muluma mama azalaba jajja azalaba mama baffe mbana be yali yazadde nga obera abazadde bane mulekera ososola abaana jajja mama fete yamwagala nnyo nga mwana nga aina abaana bayagaliza okuba obulungi osinga nyaffe katonda omukisa n'aguwa maama okusinga bali baayagala abasatu era ndowooza obuzibu kwe bwava mama mulongo atubeerawo nga tusirika waita wiikisi nga ssatu mama nadda era ng'akaaba nnyonnyo ng'anyeenya omutwe era sisita wange addamu amuloota ng'akaaba ng'anyeenya omutwe era sisita n'agenda adde naye tunazimba mama n'asanyuka naye era lwaki akomyewo akaaba oli ku Star TV program court ya maka omulongo babiri Sara gemanya gange nsaba okweyanza aba Let It Beauty Uganda mwebale nnyo omukisa gw'omumpadde olunaku olwaleero ogw'okusomesa abaana bange makeup obukowekowe okusiiga emimwa okusiiga ebisige ku ssente entono neyanziza nnyo neyanzeege era nga ntegeeza abaana bange mwenna abaafuna bursaries nti mugende ku ssomero lya Let It Beauty Uganda musobole okutwala omukisa ogwo nga tegunnaba kuggwaawo essimu ya Let It Beauty Uganda eri 0751 97 00 0751 97 00 Sorry mwana wange. Nenebaza ne mikwano gyaffe aba Bridal Sport Uganda na basangibwa ku lubiri Ring Road. Nenkutegeeza gwe yeetaaga gomesa y'okupangisa ey'amayinja. Jangu bakupangisa gomesi ku ssente entono ez'emikolo ez'okwanjula ezababuuza changing dresses, gowns, olugoye lwonna lw'oyagala okwambalamu ogenda n'oyambalamu n'olekawo kopi y'ennanga muntu ate munnange n'olukomyawo n'oba ng'otuwagidde ssimu ya Bridal Sport Uganda eri 0778 16 44 44 0778 16 44 44 ye ssimu ya Bridal Sport Uganda. Omukyalo omuzimu gumukutawo n'agamba nti Katonda atusaasire tukuze abaana baffe. Naye bananga abaana be tuleka nga tuli bato ya Allah tusaba obuwangaazi abaana baffe tubakuze bazukuze nga tukyali balamu kuba ensi eno temalikako nga toyina maama. Maama mulongo tukomawo era tuvayo ku kijebe ne bana babyogedde jajja ne maama muto tusirika. Nga tubeerawo bbanga nga liyita babafunye ekirooto tubaddewo era emirimu tegitambula musajja wange yali akola mu bbanka naye ne bamugoba nadda ewaka maama mulongo tuba tuli waka omusajja baamugobye obwavu butulumaluma era nga woomanyi ng'omusajja avudde ku mulimu mba ndi awo ng'essimu evuga mukulu wange akuba nga amuddako era naye yali muwala yakati yawummula ng'agudde eddalu maama mulongo nga muganda wange naye eddalu limukutte. Mama mulongo nakaba kuba nali siina ssente omusajja amugobye ku mulimu era mama mulongo oba tolina solution era ogenda wamulabewo era muganda gwe yagwa eddalu twamukwata tumuzza wa jjajja ewaka ati kubanga we wammwe ewaka ate wetumanyi nananga ekizibu nga kiri mu luggya tutambulira muganda wange abaana oba tulagirira omusawo amutulagira omusawo yali eyo nakaseke omusawo tutuuka ng'atugamba twali tugenze ne jjajja nzijjukira jjajja omukyalo we twagenda naye ku musawo naye nga bamutulagiridde bulagiriza omuntu we tutuuka nga omusawo abuuza jjajja ekitawaanya abaana bano tokimanyi nga jjajja amugamba biki byonoonooza fe twagala kujjanjaba mulwadde awune biki by'obuuza tetwagala kutabulatabula omusawo yakimuddamu emirundi esatu n'amugamba okakasa mukadde gwe ekitawaanya abaana bano tokimanyi eddalu lino lyonna tolimanyiiko ko jjajja nze kyenjagala kujjanjaba muzzukulu wange awone ebyoŋŋamba byonna sibitegeera nawunzewunze dda ng'omusawo agamba saagala kutabula naye olumbe luno luli mu famire naye kanzijjanjaba omwana awone ekiddako temunenyanga. Maama mulongo ng'omusajja atuwa eddagala lyali lya buwunga ng'atugatugende tulone n'omuti ebikola by'omukookoowe ebigudde bitunudde waggulu tunaaza omulwadde
mama mulongo nga tudda. Wetwadda ndoze kibuzo kiri jjajja kyamusigalamu. Ayina omuntu we gwe yakubiranga. Wamukubira twali ffenna twekywacwanyawo nga tuyombye. Wamukubira ndoozo omuntu oyo n'atusiriwaza ffenna ne tukivaako. Atujjanjaba baba. Baba waabeerawo ng'abeerawo emyezi nga mukaaga. Baba tulaba ateredde tugenda naye ku kyakyo okusaba era we seeta kyaki yaba eseeta bamumanyi nnyo omukadde y'ekisa ayina kingi nnyo yayamba abantu bangi nnyo era yali muleerwa seeta bamumanyi sijja kwogera linnya lye naye nga bava seeta basinga bamutegeera nga tugenda ku kyaki ne baba okusaba tulaba ateredde baba nga tuganjagala kunywa ku mazzi tuli mu kyaki tusaba ku ssabbiiti lumbe mama mulongo olumbe tutusiriwaza. Baba tumugamba genda ne muganda wafa akwelekereko omulenzi. Baba mama mulongo, baba wafulu mugenda okugula amazzi okunywa yagenda ne muganda wafa omulenzi. Watuuka eyo yamwesima tulako mpola baba nadduka. Baba emmotoka n'emutomera teyaddangulu n'asirika. Ayo Mukama Katonda bagwe kiwumula ekitaggwaawo. Omukama Katonda bawe kiwumula ekitaggwaawo. Ayo Mukama Katonda bawe kiwumula ekitaggwaawo. Madola wange. Eggulo nabadde ku saluuni ku makya. Ah, yali Friday. Tutegeka ebijja mu ssomo. Kaakati tutegeka. Wadi jategese nga mwamugamba agwe ntalo gwa Stella ziwa gwe nechi na mwana chi dola ya viina era twakebedde mukazi watu wabadde ateeka ebintu abyo nawe ebiri ne sente n'akapapula kama masala ze yagabye ne ze yakozesezza nimbijayo ne ngama nti omwana yampandikidde bina ali mutaka kulwokutaanira nga lwawezezza wiiki. Naye bannange okufa engeri gye liri tteeka twandisabye Mukama n'ajjulula mu kaseera kaayagalidde. Naye omuntu ali kuluma bw'oli muziika ng'okimanyi nti mulimu omukono gw'omuntu mu kufa kwe. Agamaziga tegakala. Tegakala kubanga omulwaza n'omanya nti omuntu wange wa kansa, omuntu wange wa HIV, omuntu wange wa kibumba, omuntu wange wa nsigo, muntu wange wa sickle cells, Omukama bwatyo bwakoze eki? Naye muganda wange lw'oli muziika ng'aliko akabuuza. Olitegeera ffe lwaki tugakaaba ku makya mututu n'olweggulo naye Mukama abitwale walawala bireme tutuukako. Mama mulongo nga twala baba ku kijja tumuziika. Taata yakaaba. Olwo bwemukubira awo omukoze mutya muli ku kyaki? Bwemukubira awo twali mu kyaki ffenna nga ne jjajja yasabye. Nga tukungaana abantu bonna mu kyaki nga bavaamu bagamba kale bambi ne nnyina yali kale bambi ne nnyina yali bw'atyo yaweekanga nnyo kano akaana kaakato ku mugongo katambula nako nnyo nga mulalu maweekanga gwe mbanze nnali nsembayo era bagamba nga mulabye ye mugenda kukola mutya ng'abantu batukaabirako maama mulongo nga kati maama we si wa kikaakyo abaana b'enzaala basikira batya eddalu ly'ekika ky'ewaffe ne batasikira mikisa gy'ewa taata waabwe. Nga tumuteeka wa jjajja mu ddiiro nga tukaaba nga tusonda ssente za kutwala mulambo ku kijja nga tutwala baba nga tumuziika ku kijja. Bigambo byaliwo bingi batata yatuuka n'okugamba nze bantemako amagulu nze yali atambula ne ngenda nnoonya ssente obuggya bwabakwata kati bavudde ku mukazi wange baamumala kati batandise baana bange kale Katonda alamule taata sijja munenya taata yali musevenisidde nnyo era teyatambulako. Obusevenisidde buno bwali bw'amaanyi bulungi era Mukama yeebale ye nga agamba kimu Mukama Katonda ajja basasula yasingaokumanya nze kato sigenda tambula taata waffe mulongo nze kato sigenda tambula banzitira omukyala kati batandise baana bange naye Katonda abalaba yakere enkya n'abampa era abalaba. Mama mulongo nga tukomawo nga tubeerawo ng'ennaku etuluma gye twandiddukidde okwebuuzaako twewuunaganye ate nga tumutyawo tutandise omumutya. Mama mulongo nga tubeerawo nga mbeera n'omusajja omusajja nga yavuwala ng'adda ku ziro nga watugoba mu nzigo mama mulongo etwali tupangisa
Mbatu kwa mzigo msaji ya kwata kubo kuda wabwe mchalo. Mama mulungu nengazi ya kuda mchalo na we. Kangende nji ye chokola. Nalinda ige mvili. Mama mulungu nzirela wajaje. Nanga omaito ina wakulaga. Nzirela wajaje anga munyo nyolavyo na. Jaje munyo nyolavyo na. Bake womusa weyantu wala. Ngangamba jangu tuwale mkutambulile. Emikisa jotu jisumulule. Onde mwoko lofu nese. Tujafuna omusaji omulala. Nga ntwala wa musajja nga mpeddagala nga naba kunyokeza na mulongo nga ntandika funa obulimulimu nga nkola nabeerawo nga nkola nga nfuna omwami omulala nfuna omwami omulala kati oli wa mukyayira ki oli yagenda mukyalo teyadda naye nafuna omukyalo genda owulira yafuna omukyalo omulala yazaala n'okuzaala omwana era omwami wo omuddira ne muzaala abaana bamu nange nga nfuna mwami mulala nga tubeera naye. Mama mulonga atubira no musajja nga nkolera saluni atandika kukola obulamu nga butambula. Kati mbandi awo mu saluni musajja ya veri yeka sawanga mwendo ogw'olweggulo. Ng'ayomba nga byambita linnya lya mwana. Amagundi oli muzibu nnyo nnyo n'omanye kitawanyiwa muno otangamba. Bawo ne mubuuza te kitawanyiwa ffe kikyolo. Bwe yali takuyita linnya lya mwana ng'anyiize yateranga kuyita linnya ki. Yampitanga baby girl. Yakuitangani? Yampitanga baby girl, mama mulungu. Yagwa baby girl. Oh, mulungi baby girl. Munyimbire mwaka imbako. Tamukamanyi. Enakwebaluma. Nabodi voka diye yori wetwe kubanga kauna. Homulunji baby galo. Hana janga swa kide. Koro ya jayo anyose. Nga ngamba. Mama kitu nizo chubuta ngamba chidi wa mwingu uchimanyi. Ne mugambe chichine nevu zavu za mulungu. Kwe mtuwe mwa saji obagamba. Chwe bayo mbawa mtura angira. Nga muganza sina chemanjicho ngambi. Nga mbuza mganziza mnyumba. Ura mazo tabuka tabuka mwao. Lwunza mchisenge mwoyo wenye mwade katuna afuka mide mguza. Just kale malusu gano. Daine ngelije gatu gamga tuse. Nga mgenzewa? Mchisenge olo saka laba neji baba ulira kuswala. Hana wangoli mfumbi. Kumizigo. Baku ulira. Na yema ni mama muwa. Batabu kila kumizigo. Muja kubuna amalia wa manze na awe tulibabu ulirire. Namfamira muwa katunda nga akanyowa. Nga akaka mudadda. Wanyowa. Na ula baba ina sima hido. Yali ayomba yomba nyo. Aha. Kati nganzo mutega wa katundo buta nyombe saa. Ngeresho na chuma nyida. Ulaba nga kwenye numalo mubuza mga mne itata kitu waka jisu kwa kana na kakoze dida. Mubusungu abubako. Bambi. Kati kwalo nga muza mutisenge. Kwa na uli lange mitu ya yoke desibi ya kumbe. Na jaga mubuzo vijewa. Atenga ambimanyi. Kati nga mubuza insonga zo ngambi ulamazemu akatunda muoya woyeza kakanyize dobozu wansi. Nga mubuza insonga zo ngambi oziji wani azikugambi nga sina chimanyi. Nga ngamba teri azingambi na imba denda babucha mkufuna sende ni mwasa nganzirina. Na isi nte sichi afuna wengenda kumini mubambuma bansonga mwenuwe baga manze mkozo chinonga sichi koze. Na tamude ningenda kumusa uangalie kumusalaba ule ya kurebu gerere. Na ngambo mkazi goyi na buwebu zivu. Ate mutufu. Edogo lyo na bali simba kunya wenga ba muzika. Kwa mubuze, nina zala mama we. Ne mutoe goba itagundi. Elinyo musawo yali mugambe. Ya mama omuto. Mm-hmm. Bali bazeko kuchijacha nyabwe. Obate badanga. Yo wakudanga muanseyo. Ngukolachi ngukuma uwana. Jaja wo mkazi ne mama wo muto. Mm-hmm. Mama mulongo nga nsirika. Nga nebu, nga wanuna magazi ganesi na mzeo chao. Nga mgamna ina nga mama ya gendo kufana. Nali muto sabi manya. Baba afude ye mba dente gira. Na ye rubrede wa mkutebu. Kwa sentulo za anti ndalo za amirimu. Na ye sama nya. Na ngamba no endogo jaja mwe yaliba simbi la kuchijacha nya mwe. Era mwe na nabaunga o endaya mwe na abana benkuzala muka tiketu rango mutade mno mwana wange. Mwena magenda kusirana. Mwena magenda magenda kufumbila wenkuzate mwe mulunji mwe magenda kuma ukulunja. Toweda tuwe kutula kutula kenje gereza achi.
Tuli mu kusasulira bibonerezo bye tutamanyi. Tuli mu kuvunaanibwa emisango gye tutamanyi. Tuli mu kubonaabonera bajjajja ne bajjajja ne bajjajja baffe bye baakola olw'obuggya, bye baabasasula olw'obuggya, bye baakola bye tutalinaako omutwe na magulu. Omukama Katonda atukutule ku njegere zaffe ezo zonna ez'ebika byewaffe n'obukojja. Atutaasa ensobi zaabwe kubanga tetwazimanya. Yala tugabirire otulabire emabega ne maaso. Otutaasa otukingirize. Ng'agamba atya olwo ng'omuddamu ki? Ng'afukamira nga mwetondera agamba saamanya. Ng'agamba ku bintu bibiri, njagala okolereko ekintu kimu. Ng'abuuza, jjajja azaala maama yali azzeeko ku kijja. Ng'amugamba bwe twagendangayo mugamba, ng'agamba abeera mizengeri naye gy'abeera mu b'embuto biki biki bimusumbuwaza n'endowooza nti abeera mubeezi ki? Bize, taba na budde. N'agamba ate maama okye ekimugando okugendayo. Ne mugamba maama ye sijja kuwa nsonga kuba sibutuukirira akole kwogera ki? Kwogera naye kumanya ki kimugaana. Ng'agamba mukulu ali akunyumiriza eddagala lye baamuwa okusiiga maama wo. Gamba awo neganawo ne mugamba ebyetabinyumizangako. Okola bulungi. N'agamba kati nno olumbe luli wammwe era ng'eyaluleeta jjajja wa azaala maama wamu ne muganda bakwatirwa nnyo mmwe obuggya okuba yafuna taata mmwe nga mugaga taata wammwe yali ng'alinnya ennyonyi. Kozi nze byo nali muto saabitegeera oba yalinnya ennyonyi oba teyalinnya nze ng'ezo tegeera nga ndaba ali mukyala akola ki? Alima. Olwo byonna neekaza ensonga akole ki? Azikomyawo. Tosobola zikomyawo kubanga zirimu obulamu bwe naye. Hey, tosobola zikomyawo. Maama mulongo musajja ng'ayomba nga ng'asima kyengenda kukola mbadde nkwagala naye eddogo eririwo sobola linganga bw'omuli ya famire eddene nnyo jjajjawo saddaka gye yakola. Yangamba mbu yeyo yabatambula bamugamba jjajja yeegatta n'omusawo omuganda n'atuwaayo n'abaana be tulizaala n'abaana b'abaana. Ngamba bannaye nze ngenda kukola ntya? Musajja n'agamba kanoonerwaneko naye simanyi. Era yansitula yangamba osobola okukkiriza kutwala ku musawo kuba nze ye ssebo sigaanyi. Ng'antwala ku musawo omusajja eyo ku musaalaba. Musajja ng'atusaba enkoko enzirugavu n'olubugo. Era omusajja tugamba nkizaako bbali ekiriwo mufune kalembereza naye sisobola kijjawo nga kyo. Kujjako oli eyakisimba nga tulina kye tumukoze n'akola ki? Oba osobola okwegerera kijjawo n'ajja waneeno. Kyobookola. Naye abantu abo bagaanira bwereere kubanga bw'okikola oba otereezezza. Naye bagaana basigala beewakana ate bwe mumala lumala ng'ate agamba mbu asaba kisonyiwo bw'obatandika abaana nze nabakuza baabandekera bato wabakuza naye bakuliza mu mbeera ki? Bannange eno nange ntandise okulya obusungwa n'emboozi sinnagiwulira gimalayo. Maama mulo wangenda olwava ku musaalaba bampadde eddagala lya nsimbi nsiruli naabire mu ttoyi kiro saa mukaaga byonna maama mulongo nga mbikola. Maama mulongo nga tumaliriza n'omwami. Maama mulongo ate onnatandika ku kintu kyatabuka butabusi nali sifuna kinkozesa ekintu ne kitandika okujja ekiro nga kinkozesa. Kati tekyagala kugenda. Kasita kizuula nti wano wanditusiguukulula. Nga naawe oli bw'aba akusika oyita ab'ekika n'amagembe jangu gundi jangu tunywere tetukola ki? Tetugenda. Ogwasooka taata Ketra ye yakiraba. Amanya g'omwana toddamu googera. Gamba omwana wange ye yakiraba. Mba neebase kintu ne kijja ne kinkwata. Nze we nabeeranga n'omwami wange nasula ng'era omukyala w'alina okusula. Sebaka mu ngoye. Marusu, aba marusu gaba wano. Yakubulirira mwetaaga muko. Waliwo ebintu bye njagala okuyiga onge bya Katunda. N'aba bakanula amaaso. Aha, tugende maaso mwana wange. Kati omwami wange aba ayimusa okufuka adda ku buliri. Agenda okulaba nga ndi mu kikolo ky'omukwano nti laba kikolebwa. Naayimirira kumala eddakiika 15. Agenda okulaba nga kimvuddeko kigenze. Yatuula ku buliri yaddamu kwebaka kuba obudde bwali bukya saawa nga 9:10. N'atunya ngenda ozzuukuka ku makya 11 lunkeere mutegekere ekyenkya agenda akole. Nga mulaba atudde ku buliri akaaba mulongo. Mulongo omusajja waakaaba tewali kye yannyiga. Ndowooza kyamuyitirako teyannyiga.
nintegeke ekyenkya n'angamba sigenda kulya mulimbampita mangu nnyo kangende. N'akwata piki ye n'agivuga nange naye kyemmanyi esibira kuba musajja oli gye twava. Ndoza n'amubuuza ate omuntu wamunaazizzaako afunye mulabye akola kino na kino buzibu ki? Musawo kwe kumugamba nti ekintu tulinga abaazuukusiza ekiki ekizuukuse. N'angamba oba oyagala mukazi wo oba ki naye ekyo simanyi otugenda kikola nange kinnemeredde. Kuba kati kigenda mutawaanya emirundi egisinga naye kijja nakugobanga takyayina feelings zo olw'okuba afuna ekintu kiri okumukozesa. Mulongo omusajja yadda nga bimuweddeko n'atuula awo. Ndowooza yabuza omusawo kati nkoza musawo n'amugaa sikyayina magezi ku kintu ekyo kinsinzizza amaanyi nga nze. Banandema yonaakola eddagala eryo kijja kuddako ebbali nfune kalembeekereza emirimu gitambule. Naye kati kinsinziza ki amaanyi. Longa mbeerawo n'omusajja nga kijja enfunda naye ng'omusajja tannanja tulira. Lumu yatandika okuziranga emmere gye nfumbye kwe kumubuuza ki ekyakutuuka kubanga tokyalya mmere akatonda nga kamula tokyakanywa. Kiki munnange mukwano kiki olwo ndaba embeera ze nga y'omuntu zikyuse. Kyava ntuuza nanga naye nkubuulire. Mbadde nkwagalira nga saagala kuzaala mwana omu naye simanyi. Kuliranga nnemereddwa. Yasooka wamuzaala mu bameka? Omu. Tugende mu maaso. Maama Mulongo nga mbeerawo nga mwegayirira nga nfukamira nga kabanga mugamba tunaddangayo eri ku musalaba tukiwuguleko. Wabula nga yayina kyasirikidde kino eky'okunkozi kyatanja tuliranga. N'angamba ku musalaba oyagala tugendeyo naye obuzibu bwavudde twagenze ku musalaba. Olumbe lwamwe lwayimuse buki? Omanyi nti okuva we twava ku musalaba wano aba eddagala lye baatuwa. Kati ate oyina ekikukozesa ekingobye ne mbuliri nkitya kati nange n'obuliri mbutya. Mulongo nawunga nakaaba amaziga naye nga oba nambe jjajja muvumeevume mulangire aveemu kale ekigambo twevume bwevumi lutalo ku lutalo. Maama Mulongo n'ensirika omusajja ng'afuna mukwano gwe ndowooza amunyumizako nga babeera ku mirimu. Musajja ng'amugaza nja kutwala eyeyiga nga aliwo omusawo oli mukugu talemererwa. Bwe baagenda ku musawo Mulongo nze saamanya byavaayo wabula tumala okwawukana n'omusajja oyo nasinkana mukwano gwe yamutwala ku musawo. N'angamba ekituufu maama gundi etwagenda ku musawo eyiganga olumba omusajja yalutya lumbe lw'amaanyi era kwe kuwa bbaawe eddagala kati olubba wange lumu lwadda. Yadda mukambonyo nayimba nayimba ne mwaka tunanga wenkola nakkakkana wakkakkana n'ayagala tubeere tujja kunyumya Katonda ako wetubeera n'ayagala tubeere mu kikolwa eky'omukwano kumbe eri gy'avudde ku musawo oluba mugambye oba oyagala okweyambululako ekintu ekyo obutakugoberera n'emirembe ofune mbulamu bwo genda obeere n'omukyalo oyo omulundi gwo ogusembayo gutya era womaliriza omuwandemu eddusu mukyala we. Gwamusajja dda owakatunda neekejeza ndabya kakkanye nze mmanyi mukwano gukomyewo. Mulongo gambeera n'omusajja mu kikolwa ky'omukwano. Mulongo omusajja ng'atuukiriza kye baamugamba. Mulongo omusajja olwamaliriza ng'akwata eddusu ng'amba nabo ng'atambula apakinga engoye ezo zonna ng'agenda ng'andikaawo. Ali ku Star TV program called Tiamaka. W'omulongo Babirye Sara ge mannya gange nyongera okwebaza ffena abatulaba ate ne tuyamba. Programu zino omuntu waviirayo n'agamba nti nzize okunnyamba bambi tukwatanga konna ke tuba tusobodde okuyamba ne tuyamba. Aba avuddeyo ng'alemereddwa ng'akomye ng'ali ku kisenge singa tusaasira obusaasizi waliwo ttiimu yange erina mmota egamba nti obuyambi obutono businga okukola ki. Tugende maaso mukwano gwange. Baba Mulongo ng'obusajja apakiigoyize ng'agenda we Mulongo kyaddu ng'akuleka muzigo. Ng'addeka muzigo n'abaana bagamba biri oli kwe nazaala eri bowe. Baba Mulongo kyaddu bale ekito kyo nakisirikira agenda wa muganda wange bujubiza bugamba embeera bw'eti etuuseeko naye ngenda kukola ntya? Mulongo ng'abeerawo ebbanga ng'abeerawo
Olowe bela we bagali wera. Badi jedi oroju bende bende denze wa sister wange na abana. Tandi so sibile uwe mvidi. Pola mpola wefunayo wa customer wosi. Bana ufunaye chokulia. Bana kusoma. Bana bali kunza. Masanji oruwage na tebatu nulakoma venga ye. Dekunda moku watu olukumiru resenti. Chomwana asomo mwana alwalo mwana ayambala. Ulongo gabuli chimuchi dukunze. Bili kumi na mukaga. Mbele hao. Kakamba sister wangamanda mado. Kamba tuwale wa mzei mchalo. Sumolo kola. Disi mwabuzi to mumbu we usiza ako. Nawe tukumbenya. Ya sister baby. Kamba mulongo. Na ukwatabana mbatuwala wa mzei. Kako maonga ukola. Weko maonga ukola. Bili kumi na musavu. Mandi jendi. Ngaba mbakubide simu mbakubide fenanyo jamu mwurad depression muluma mbamutambuza marwali ilo bichibichi nea mulungu fenavu ya guwaye natu wa mulambula nga chitilikale ilo mutaswara ngomu tuono gama chichi katibili kumi na munana mwani nazo mwini wangadake chintu chimo realistic mwuta yogela mazima guwa ulidanti lichintu chono chogela ngochija kutubo ya mutima guwa kwa ina woyogele dene mpuli nanga njaga la kulumba jajo vamo netunuli denga ndavanga yenze nina kisela chentu kamune nene negamba mkama kaskakane aha elanze ndengu lidida nyo o ina ngari joyogele mwe chintu mwa oyogele chintu omute na che andikoze mama mulongo ngaro ala pressure nenga fenetu kabudo tuwele kubalu wali kuseka kubatu wali tuwa mutegira mamune mamu umuto katibili kumi na munana. Mwanyi na zomulezi. Ada kumukuru wangi gotuwazika. Ajalu wali dalu. Yali kugalaji. Nga kanika. Era basinga bantu kwa atabantu veseta. Kupaya liya kolina museta. Tuwa tulije tuli hiyo. Rojeja alimdo ya mamu zunza. Hey, mamu zeri mbu pressure zimuluma ni sukari. Nga tesimu veseta mkuru wangi. Jaya kolina mosi. Tuwa tegede. Uganda wedaluli mkute. Yeye ambula tugoba mugobe. Mama mulongo amaziga neka tudambotone tukaba. Katubera o ngatujja olojeje ali mudwaliro tetwatana mugamba. Ngatudaye wo omwami oli yatugamba ku mukulu wa folie yafa. Otugende wo omwami, omwami gagamba dalinda mujje wano bana mweka. Nga tubuzo mukaddo ye yajjane mukulu wa muli ya soka ya de agenda mu nsonyi olwecho mumuyita mutya atumugamba jajja azala mama atumuganga tugamba mulaba olumbe luno luma muganda wa muono era lwe lwata waloli muntu yomu byonna byonna yabirimu ne muganda wa mama wamwe bamuyita wereri nyanali damu nga yaliogera wali nenga mama yo litali nyanga kona musabo lya musajjo oyo. Na hagamba na ye muino kugulevi intu mujewo olumbe rudo na yesi mayo mugenda chukula. Mama mulongo mwamusaji atuwe dagala. Mwanyi nazoe na ye yali musabe nisende dino ya tata ya mkwa ata. Agendo tele ye dangali musabo. Na soka atu yome saa munde tatu anohi chivi chivi chize tata ya ndaga chimuka tonda hee. Kugamba feka stoko zechi otele de obo yomba yomba. Atubera omusajja atusaba ebintu bingi buzi indiga entawuluzinya entawuluzikoze entawuluziyeche nange nalisi shibanyoro ngenda nepa akoro mpunyemwa echetano chai ngenda kupana abebyobuwangwa magamba olo tumazo tuga atusonde sonde tugule tata tugambe indiga njajibawa mulonyeze mbuzi nentawuluzi kani ngenda kubyobuwangwa magamba nyakala yenta mpeyo mudogo bayite ntawuluzao nyinamu mutwalo kwanga nyere banzuti za balance omusajja gagamba omuwala chobuzo chimanyi oba ne chobuzo cho cho ntawuluzi chimanyi chinyonyi toze ba chaina ngabu kala kala naye bakiri andoza banziria banziria ntawuluzi gwataziria gomanyi fetuziria omusajja ngali ogagamba aso ya iwambuze cho omugambye nze mudogo bayite ntawuluzi ngambuza omudogo bayite ntawuluzi gono nye bachononya to chimancho zogula kwanze chitufu sishimanyi naye sa kunyamba mumpeye ntawuluzi ya mutwalo ngambuzo ya chiwe pimira ne senti ani za manyi mudo ngoro bane ya gameti bawe bakwe kwa mutwalo
Wandi badoga mentauluzi ya meka sewo. Ambulera tujeyo. Kati ngomusa jambuza. Yagala kwa mumwa oba bugere. Kati wangambe shonga mbuta yebanda. Chichi chengula chesimai. Wangambe taulichewa chonjina. Yono sichirina. Elani maku ya menefu na umana achukulo onyeza. Ojali inda mwa ateo jakumpa sente nyindi buli intauluzi njaga lake mituwale itane itano. Intauluzi njaje mituwale abiti. Mama mulongonga sizirina. Olozea waganda bange tusigadde basatu omumula lwala wadamu wakola cholo tuno nye mitu omusajja byatu gambi. Tugezeko okusimbula olumbe duli. Tufunze muko. Mama mulongo sente nga zitubula. Nge mitu tule mugula. Kati tuwa tulie tutamude tute mganda wange ndoza mama bamu kubila mama muto. Amu gamba wate kedea moseri ya funye ndalu ichibichi na iba amuta ambuza baje chino kuchimanchi. Ewe tewali amu kubila. Baba logo. Kati mama mulongo. Mchite kedecho. Nga sente zitubuli la dala. Na bali bete keso tusondela kubaganda babaga batata batoba bakoja. Nga mwona becha mwomulu ndi kumu. Nga mwona bachivako. Nga tudayo kuziro. Naye mwanyi nazinaterera nawuna. Mama mulongo sijja kulwisayo kambuke buke mu olubudde. Kati omwaka guno gwali December omwaka oguwedde mbeerawo. Nkola mpangisiza akazigo kange kawuddemu enkola saluuni enkola ki? December awunneesunze sizoni nsuubudde obuviri ku Gazalandi nkoza biki buzigo bukola litaaki biki akazigo kange nkawuddemu wano nkolerawo erinsibirayo. Mama mulongo muzigo gwange gwakwata omuliro gwonna ne gusirira nga sijjemu yadde akatika aloola akamu. Akapito konna ke nayiwamu byonna byonna ne bisirira. Mandi gye ndi ngenza ku kyaki lwali lwa ssabbiiti nga bakulira ndi wategedde naye mampita linnya lya baana wange mama gundi. Saluuni yona kana omuwoosula byonna bikutta omuliro biri ku ttaka bisirise. Wabula nga banneyimba bange bonna maama mulongo tekuli yadde wakoonye yadde omukka nti wano wabula nga wange wokka wokka we waasi. Nga batandika yaleseemu sigiri masannyalaze. Maama mulongo bangamba nali ku kyaki nawunga era nazirika. Ngenda okudda engulu nga muganda wange ndiko mu ddwaliro ku dispensary. Nali ku dispensary emukono. Anzire ngulunga abinyi nyonyola nga wategedde kino ne kino. Olwo maama anzizeeyo ku zino kuba n'obuliri na buli kimu ngoye byonna byali muzigo omwo. Maama mulongo nga mbeerawo ngenda ku ennuma awo bateekako amazzi na biki nzira wa sisita wange ate buto ntuula nyambadde ng'engoye ze. Tumalako December gye nali neesunze n'amaanyi agakola saagalina. January tujja mu Feb omwaka guno. March ojja olanga kunaaba maama mulongo. Olanga kuna abantu yeze kushalita. Amulongo nga sina sende bwa bunuma. Sista wange yampa emitwalo ebiri n'ekitundu nanga mbagenda ogule kunaaba. Tunaabeko tulabe embeera oba enekyuka kuba sente z'ebintu zaatubula. Kati genda ogule kunaaba tunaabeko. Amulongo bwe naaba kunaaba nafuna ekitooto nga jjajja akaaba amaziga. Agamba mu nsonyiwe saamanya yali fitina. Kwali kwagala nnyo sente saamanya. Nyamwe namuta namune mwemba waayo naye kati si kyalina kye nnyinza kukola kujjawo eddagala liri. Nali nnina okujjawo eddagala eryo nga nnina kuddamu kukola kikola kye nakola n'omusawo oli naye omusawo yafa. Musawo gwe yakola naye eddagala yali amaze okufa. Ng'obifuna omaze kunaaba mu kirooto. Kunaaba nga maze kunaaba ne kinjijira. Era wava ku leediyo kola nakukuuma essimu yebabbiza nakuba emirundi nga kikumi. Oli kati wojja kufa kino ensi. Njagala amundekanga. Jukuba bili teliko mvako. Hayumi. Mihuhu. Huyuyu. Mama mulongo. Nga mfuno mbukisa. Nga bitamu. Nga kunye njola mbutufu na ine na kunyinyi. Nga njola biti ni amaziga. Nga njene mama kutula konde bangamba. Mbalo kakaba. Olikonde mwere. Kubanga kuba. Kajisi ulira. Akaba. Sigenda kaba. Kubasima incha akabira. Era mugamba mulungi kakana omala okukaaba oddemu onkubire nga njijjako kyayogedde kituufu. Kale njagala mbulira embeera eriwo kati ekuleesa oyagala nkuyambe kati oliwa kuluzonywa mazzi oyagala nkuyambe mutyayogedde bintu bisatu.
ekisoko yagala kolere ki kati mama embere eri wowe umalo kwogera nayo kuledi kusimu ongamba funa kunabo mulalo mutwale wakulira omumanse mama mulongo ndengendo twala kulaba na babaza naye kyaza kuolo nange nagamba omugezi utafuka musiru tokola chito malako kangende seta muluja doto wakulira mama mulongo nga mansa kunaba mama olo yali asuze mukono wabba nange mubala nga mansa kunaba kachupa kanya njogera bulichimiche na yogera nga mba wakanda so neki tunawukira konga tuwava na chomu nyumba muno enkele simu ania nkubira mama muto munange bali awategedde binosanyo jjo bilabe munange baganda obasatu bagudde dalungane sikyaweza basatu manyinayo nze nange ne mukulu wange omulenzi nga mubuza mama ate baganda bange kyabaana benzaala abalenzi babiri n'omwala omubona bagudde ddalu bankubidde simu bonna batabuse bali wange mu lujja olwo bafuuse baganda bo baganda bange oh mulongo wa malo onda okumanya nasanyuka simu na jukula na kubu tino nogenda noka nani simu na jukula mtwaleri simu na jukula kwa mkuzi nga chayo gila ngesanyu ni nzita na yuku vila mkulu wange ni mugawa ni mga mneye kunaba atukole de ate mneye baganda wa mama magundi tebali uwebati olwo webama nyanti obulwadde bubatabukidde batambule nozenyu batambula bagamba nti muyina kwegayirira oba muyina kukola kino ne kino mujja eddagala mwaleeta nga bakuba meeting kizindaale seeta mwategedde alaba ku Maria wonna waali mulogo nnyo atuloze abaana bange basatu abasudde eddalu era mulabako mwebitugabirisiriyate Mwana mukulu wange oyo mulinzesha munyiza yali agenda na polisi seta kwa wabira ne muga atogenda nze jenwanira manyiyo Nze mulongo nakajja misomo jonanga mfika sokole ke godinda ko ne bakulanga kukizindaalo seta ofiso mulongo we yafiwa mama we dalu nofiwa muganda we dalu brother najjanjabirwa nebi baba tuma nebibula kati ebalanga kizindaalo kwano wanaba Banku bide si. Nyamu wanaba. Kabanga ambe chidi enu. Chino na chino. Angamba wewamanyi. Katwe yo wiki yali ya wankulu kukunga joli. Mm-hmm. Angamba jino kuje wankulu kukuna ima mulongo mungyo nyole. Kwa wali bize mama. Sakula wakubanga sikula banga. Mm. Nengambe wampe wonzida yo nyino kunyo nyola. Olonga banji gabuli wamu. Yukila sina wembeda. Muganda wange na iye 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 iye. Olonezi luka museta nezi na kubidi. Angamba ya kati joli. Gaba netulako bulabi ya disi tunamutema atema buchi Utemi itemi atubuli leje ya laga Mama kati neko ese ndi wa mganda agete wa mani ye yukurwe kujirele Kati habana bali yao wa mufidi ditebala Na yezo njagala na yeru mkube Baya ya lule itabana tebaina musango mama Bia ulida wano sibi longo sibi gambo vya mulongo Wavile kabigambo vya makula sala Ebisemba ebigambo bya muwala na kibirango byamwe Katimama mulongo ebisemba yo Nyina embozi gye nasirigira okutegeera kunaaba ndyoke mubaletere Mujjukira ati nasoka bawa wabwerere Omanyinga bona alya kantu n'ogamba omuwuliriza wange atayina sente kamutwalira aliyeko Nengamba wadde sina kye muwadde sente nkalumbula mu bwenseeno Kana ulevyo mulwanire kentalezo echari chijukira mbulamu. Kati nsonga cheri wo. Maliriza mudachika bilizoka. Kati mame nsonga eri wo. Njagalaba ulirize la balabiba koti ya maka. Tusimbulo lumbe runo mkazi na edu mkube muu. Neda. Tumenda kusimbula lumbe lumbe mwe. Nete tuenda kuliza yo. Ale mama. Kubaba aluteka ne kubana ne banda be. Echo chenjagala tukujeko. Atenjagala ne kusenteze tugendo kusondera. Ofune ko ne business ozewe mulimo gwo. Amina mama mulongo ne yanze. Era kugenda kujanjabibwa olwa lero. Encha ngenna kuzo mwezi nga mvudde ruwero. Nze nje okusasula nyumba mwogenda okuteka business. Ne yanze mama mulongo. Wabula kusawa zino obujanja bitu busonde ne bikozesebwa age. Na yenze jemwe janja vila sima nyiyo Na yenze mbade nyino mtimo gugamba Jogoda Memula mamutia
Eto mulirayo mtu no. Iye mama mulo. Kubanga bajja kulowooza oli mumukolera katale. Iye mama mulo. Bobwe balowooza tuba wano n'ebizibu byaffe. Ferwa kuba omuntu bw'aba alinako eyali akoneka muwoomera abuulirako munne. Kubanga naawe alaba TV olwaleero luno gye waakatambulira. Ono omwana si yakulagirirayo. Maama we gye yanywa oluzaalo. Siyakulagirirayo. Gye mujja eddagala eritutte eritumazeeko emirembe. Ono omwana si yakulagirirayo. Tugenda kusonda. Singa ate nategedde naligambye ab'okuleediyo ne bannoonyeza entawulu. Zinze buli kyensaba bakimpa. Omusawo n'ozimutwalira nnamba n'ajjako ky'ayagala. Mama mulongo neyanza neyanze. Naye mu kaseera kano njagala ogende lwa kusatu. Tusonda leero abanaalaba tuwe ennamba y'essimu. Yema. Tugenda okusondera abaana abate tuyina ssente. Yema. Ate tubalya kubira n'ogendayo. Kubanga tetumanya ani akukubira. Twagala ereeta mannya ki tuteekeko omudidi. Nze tugenda okusondera wano tugalewo programu eno. Ye mama. Namba yange. Omanyi oluzungu? Ye ndumanyi. Twebazeko mu luzungu. Thank you. Uh-huh. All of you people. Uh-huh. Koti ya maka. Uh-huh. I love you so much. Uh-huh. I love Mlongo so much. So much. Uh-huh. Na ya katunda wakaka Mlongo. Wewagenda mchisenge. Jangu mburi. Kenda wegele namba ya simu eri. Chino alugambo. Namba ya ngeye. Bala kwa nama kulanga kuchizinda alo. Kati ya chino luachite wanda vi. Echino na kula wena yoma doi na manenda mama nasa. Mama nasa enda ina mnyonyo la kuda na anita. Hei. Mana izenga mumpisa. Kule diyo mumpisa kevi gambo. Eno mumusama mumpisa kevi gambo. Kaja mama mulongo wa. Makula wagambi ya kwa tanti ya chisawa na furumanga ngena ngambatia. Kale tuwe namba ya simu. Namba ya ngeye simu. Elizilo musambu munana tano. Mm-hmm. 1 3 2 0 musambu munana tano. 1 3 2 15 musatu. Then 1 7 1 3 2 Mpabailo. Ninda kwa kanje wandi kile wano. Isaka tuyisize kwa kuscreen yao. Ninda kwa. Nedan mulekaji somenga bwa ajimanyi. Erichi. 0785 1 3 2 1 3 2 1 7 4 1 7 4 1 7 4 ereta manya ki kanyange Dorothy kanyange Dorothy omuliza wango mulungi stukira munga sina na chikayimba kenkuyimbide mpowa na kavera tukola makuba abili tujira wano ne wano temufayo Dorothy asemba yo abira tujabe kwa saganya mpola kwata kavera kuba tuwo mudidi gukwate bulungi ogendo ite famile yo baganda bobo na mugende mwejanjabe nze neyamye nyumba mufali songu yina mupya munene ogenda kusula kuyinchi muna oba gwenkana kutya munene nonyayo n'ebintu ewaka saba omwana yena manya obuyimba jango tuwe tuyimbira kayimba mutuwe omuzindalo amina bambi saba sente nyingi ndabeche munaba I want big money barakallahu fiku tata njagala sente omuntu agende nga ina sente atiageze wa mulongo naddayo ne sente naye mukyala wanaba Na banyumiza mkwano kwange yanaba nalota password ya simu yabba. Na mugambo nsuseko. Ategwe nabagambe yanaba nalaba bawe nga basenteze mukagungu. Nagamba kano gasasika. Oo jamwe zituwe zine tano neye. Mwana gwe si gwe ya kubidua lumbe chilo. Siye gwe. Chechi kuruma. Ngo ulabye. Nii weba lomutimo ogo jango. Jango. Aliya, gendo gamba omuwalo olia ine dagale liye mituale kumi. Omugambe akumpele dagale limu ngenda disasula. Wanaba, egenda. Akwe dagale limu edi abasajia likola senti. Mubitibwe vingi tuaniliza mama makula ne senti. Mbadi manyo tuwa senti. Kayimba. Muntumu togambia tuimbe ya kayimba. Tula wali. Na ye tuwe yoku senti. Mbadi manyo. Bambi tulete senti. Muzalele kubya inawo na chaya gala muweko yamba ngate tuimba mtu munawo muyambe
ayogere kuchari yako. Mulete sente vane tuwo mwana watu. Obadde muwuliriza mulungi okuva gye tutandikidde programu ya feno kkooti y'amaka. Saba Mukama Katonda abaddizeewo omukwano gwe tuyina mu kkooti y'amaka, oluganda lwe tuyina mu kkooti y'amaka. Tujja kulwana ate tujja kuwangula. Tujja kunoonya ate tujja kuzuula. Tujja kukonkonera tujja kugulibwawo. N'olwekyo omuliriza wange yenna nsaba onnyambireko omwana ono tuggyewo omuteego ogwatta bazadde be, ogwatta baganda be, ogwagala okumutta, ogumugobako obufumbo, ate ayimirizeewo bizinensi ye alabirira abaana be. Tumulangirirako embaga okwanjula okuzimba na byonna. Yenna awuliriza n'atulaba essimu ye eri 0785132174. Omuyambeko ereta Kanyange Dorothy. Tweyanzize nyo tweyanzege. Mubera bulungi. Mwera ba. Ojja kubuka.